Abasomesa n'abakulu b'amasomero ag'obwannannyini abeegattira mu kibiina kyabwe ekya Wakiso Secondary School Head Teachers Association baagala gavumenti esooke beebuuzeeko mu nkola empya gy'etaddewo ey'okuteekawo amasomo ga kompyuta n'okubala nga bya buwaze mu baana abasiniya ey'omukaaga. Bino babyogedde mu lukiiko lwabwe olubadde ku St. Mary's College Kisubi mwe bakwasirizza omubaka Senninde ekiwandiiko kyabwe mwe batadde okwemulugunya kwabwe akibatwalire mu lukiiko lw'eggwanga. Subject ina kati elevo waliwo computer ne sabumaavi. Bano bedi batwebuuzaako ne tugenda fenna, fenna ne tulaba ne tulaga needs, ne tulaga nti nno ekyetaagisa kye kino na kino na kino. Senninde yeeyamye okubakolera buli kye bamutumye. Ate ye omulabirizi wa Central Buganda eyawummula Bishop Dr. George Sinabulya alaze obwennyamivu olw'ebikolobero ebiri mu ggwanga n'agamba nti bye bimazeemu abantu amaanyi nga n'abasinga tebakyakkiririza mu Katonda. Abantu batandise okwerabira ki? Okwerabira Katonda. Ekigambo ky'okusiiba si kusiiba mmere. Bishop Sinabulya bino abyogedde ku mukolo ogw'okugabira abayizi n'abasomesa ebirabo abakola obulungi masomero ga St. Lawrence era ng'omukolo guno gukolebwa buli mwaka ng'olwaleero gubadde ku ssomero lya London College e Maya. Ye akulira amasomero gano Lawrence Mukiibi ategeezezza nti ebirabo bino babigaba okusobozesa abayizi abakyasoma okwongeramu amaanyi mu kusoma nabo basobole okuyita ebigezo. Tutera okuba wabasari ne scholarships. Tutuwa n'ebirabo ebirala bingi. Ebasobola okweyambisa mu senior 5 ne mu senior 6. Ebyo nga bikyali bityo, ye omubezi wa Ssaabasumba Bishop Christopher Kakooza akubiriza abazadde okuyigiriza abaana emirimu egy'omutwe naddala mu luwummula oluwanvu kibasobozese okubaako ne kye beekolera mu biseera byabwe eby'omu maaso. Ebintu ebikolebwa okufumba, okutunga ekyalaani, nasobola okwekolera ebintu ebifaananga bwe bityo ebirimuyamba mu bulamu bwe obulijja. Bino abyogedde ku kereziya ya St. Joseph Centenary Church mu Ndeeba ng'essomero lya St. Joseph Centenary SS likuza olunaku lw'omuwolereza waalyo St. Joseph omutuukirivu nga batandise n'ekitambiro kya misa. Essomero lyaffe lyakwasibwa omuwolereza St. Joseph omutuukirivu era nga lirina okulabira ku Joseph omutuukirivu mu bwetoowaze. Crabkede TV, Zejezefina Kaunde, Damalina Sazi, Nebeni Sentongo.